omulamuzi akulira kkooti y'entebe Stella Marisa Mabirisi akalize Kayungirizi w'ettaka Aaron Ssebaggulu omutuuze we Bugiri Bukasa mu tawuni kanso ye Katabi mu nkomyo yeebakeyo emyaka 10 n'emyezi 11 lwa kunyaga ttaka ly'abalala. Ono asingisiddwa emisango ena omuli ogw'okukibanja ky'omutuuze Linda Luyiga okutema emiti n'okuleeta abantu ku ttaka ssaako n'okujingirira ebiwandiiko. Aloni Ssebaggulu ngono Kayungirizi wa ttaka agasembaganye n'omulamuzi Stella Marisa Mabirusi bw'abadde awensala ku misango egimuvunaanibwa nga gyonna gy'ekuusa ku kibba ttaka. He deserves to be removed from the face of the earth so that land owners can have peace. Emisango ena gy'egimuvunaanibwa okuli ogw'okusaalimbira ku ttaka lya mutuuze munne, okutema emiti n'okusenda ettaka, okuleeta abantu okubasenza ku ttaka nga liyitali lye, n'ogw'okujingirira ebiwandiiko ebiraga obwannannyini nga gyonna gimusse mu vvi. Era nga nsaba ne kkooti embeerera ya kisa. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Janet Kitimbo lulumiriza omuvunaano okozesa olukujjukujju ng'ali wamu n'akabinja ak'ekuusa ku Charles Kyagabanga naye ali mu nkomyo ne yeesenza ku ttaka. Olwo n'alyoka ayonoona ebintu by'abantu nga tewali amukuba ku mukono. Bw'atyo kwe kusaba omulamuzi amukalige emyaka 12. Ssebaggulu okukaligibwa emyaka 10 kkooti esinzidde ku neeyisa gy'abadde yeeyisaamu okukandaaliriza kkooti ensonga okuzitwala mu ngeri ey'ekisaazisaazi ssaako n'okudaalimbanga ng'ali mu kaguli ka kkooti. Ku musango gw'okusaalimba aweereddwa ekibonerezo kya kusibwa myezi 11 ate ku ky'okwonoona ebintu n'akaligibwa emyaka 4. Ku musango gw'okujingirira n'asibwa emyaka 3 ate nga n'ogw'okutambuza ebiwandiiko ebijingirira asibiddwa emyaka 3. This court hopes that by the time the convict leaves Chigo prison, kkooti esuubira nti ebbanga lyona balaguli ku Chigo mu prison wonaaviirayo, he will be a better person. Ssebaggulu yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi ennyo ogw'omunaana gwa 2022 nga zaawera ennemba n'emisango gino okutuuka lwe gimusse mu vvi. Bw'atyo n'asindikibwa ekigongo eno gy'agenda okukolera ekibonerezo ekimuweereddwa, wabula ng'alina eddembe okujulira mu bbanga lya nnaku 14 singa abatakkiriziganyiza na nsalawo ya mulamuzi. Emisango egy'ekuusa ku kibba ttaka mu bitundu by'Entebbe gyeyongedde nnyo okukyaka ensangi zino wamu n'okufuuka baana baliwo. Wabula ng'okusinziira ku kkooti ono agenda kuba ekyokulabirako kinene naddala eri abo abagufudde omugano okozesa eryanyi eriyitiridde okunyagulula ettaka ly'abalala. Nze Sula Kagugube wa n'Entebbe. Webale nnyo Sula Kagugube akadde kantwalaganyiza bwe mba wano ngenda.